akatambia kala anga wili nwaji awa fani nevo nga ina masao ata ye mwana mwana raipi abikoze sano jelede ya kusaidi ezeya fifi the queen mwina masao ata inga nesunga zababiche nukulete debu ino kubifana nye evili mkutrendinga chuka nda kumpo ila kwe kuwanga o subscribe inga mkwano wange kuwina atana wakumatino o subscribe inga vidino ina kusawa ojimpe like ate mpe enoze mcomment section inga kansuwe intino muli bulungi inga bazo kuwanga mbawa updates izinja ulo mkwanga Uganda hawoli yao ne milirwano hey kastajman chikwara gana kuwa celebrity ya kuwanga mkuwa ayo viva kwa atako alright akansoke na mchala hawini nuwaji ono ye anage doza ye tagani tumua echowa president baba gabi ya levu mu music industry Uganda oba president waba city ya danger mba artist wa Uganda angabote batia danger I think wini nuwaji ya ba representing mchala ono tuze tumula scenarios ezenja ulo nga ine ngini chatwiti ngamba fan sorry engeri ja treating number fan woli yao abamu beta sanyu sana inga te osanga achibira chibabwana I think even last month atuwabla ako ka video nga woni nga fani umu ya geza ako kumukwata munika ye hey bintu bingi bize happeninga yamenya ko ne kusimu ya fan yali am recording her private parts nebya rabinji mbiji nyo hey ngena kula kila akatambi okalabe akalate ebya happenings we yabadde nga Lisa Muyanga she was performing and then na sudden guy yabadde ageza ko okumuteeka senti mu mabere nazikwata nazimansiri ekyo kye bayita okugaba level imagine yangena kusira akatambi obirengo kekanya ate tubirenga tuyongereyo na mawili amala manji nyo katambi kakano ate vyo yabadde sanyu jirere yosaidi yomchala rape yoba Precious Remy nga muna ye bakulisayo mama we okuva emeka tujukira waliwo interview emu omukyala ono mwe yalabikira ngategeeza nti ebintu ebisinga abikoledde mama we amuzimbidde amuwadde obulamu obulungi amugulidde emmotoka like ebintu byonna omwana byalibadde awa omuzadde we abikoze naye nga ekintu ekisigalidde kwe kuba nti atwala mama we emeka era nga finally mukwano rape yakituukiriza era nga olunaku olwegulo bawelukamize mama we okuva emeka era nga essaawa zino ekitiibwa kya Hajjat yakyetiise dda yabadde essanyu jirere mataali gavuze kwegamba nga bamujagulizaako okuba nti munaye yatuuse ku buwanguzi era nga abantu bangi ba appreciatize rape obuteerabira mami we obutamusuulira kozi bangi batuuka mu limelight nebeera bira famili zaabwe nebeera bira binganda zaabwe ne bazadde baabwe yangenda kuba nga nkulekera kakatambi okalabe nga omukyala mama wa rape bamukulisayo ate era tweyongere na mawulire amalala nga kutufuddeyo ngututeko ebomukulu Babi J recently na kunga 2-3 emabega omukulu no yavaayo na posting ile ekifaananyi nebirala ng'ekyo nakyo kyolaba nga tegeeza nti munaye ye bamututte dda era nga bo bakifudde official but
Era bantu banji bafaini wa mkongratulatinga kutoka ku bwanguzi mbantu kati awanga ina mugwanga lya Europe amuchitundu ekimanyikiddwa nga Norbert. Me accordingly, I will say maybe in a year over it was a video shoot. No money, a lime banji baby cola, Chris Evans in his jukila recent yach to cola. 9 and 2 months, congratulations is a fair to again club and got a video shoot. So I think this was also a video shoot. No, la umchala. She doesn't even have any makeup on Toba. I have a day in Bagaya Dala. So I think it is just a video shoot. Iranga mujaba mujaba soon because I naka imbake akama. Kituanga akadali. Nina kusambe mchala, afefitha kwena mchala nsuga. Every center, tuba tatu mula babada inaba tojarwa na ku TikTok, angamuna aina mwana mwala amulimu nyo, inanga ya mwenyimba mnyo nyo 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 nga wachibulira. Uta ulubati ramanyi na iyo njuka ya rumenda lukakana, but afefitha kwena hafudi na wako ila video, inanga ayogira kubachala. Muna afefitha kwena mbu, ebintu ya bachala, abieta wa mnyo ila tayagara chitu chuna. Achikuwa tagana kumuchala nga chimulumia obanga chimuletinga down. So, nenda kuwa nga mtuwe kwa video ye, awulile eri gambo ya ugete ilano wakabo ya weleza, eri abantu na abana yugana. Na inga sana kote lako kwa video, nenda kusawa usoko wele nga usubscribe nga, egu wina abadeta na wakumatino usubscribe nga. Na video no, nga tunajila ikinga, angina kusawa juguwe chigalo, ate usuano kunde kini nooza yu. In comment section now. Yeah, to it, I will continue turning on a notification bell so that we are notified. I will do better than that a video in here. Tambasi, we are now with a blue tree. Guys, how are you? I have let me say a few questions. Menjaga lokubuza. Wachi. Omukazi wavayo na run it the dembe liobana complaining on behalf of other women. Bani mlekera okubonya abonya abakazi lwaki bamulirating okubera omukazi mbunata gambu ako mbunachiyombekede mbu omukazi chimpa de mbu omukazi naluwali just because agambi enough is enough. Gone are the days baganda bange mikwano jange. Bwebaga mangu omukazi aguma. Actually, mukazi aguma tebategeza nga mukazi kutuula kubwa kusuzi bwanjala kujogebwa kulinyirirwa. Bagamba nga mukazi kugumira labor pains. Zezitaina option. The rest bina option. Kwa labor pain wajigamba teina option. Botasindikira bajja kusala n'ekiso kiruma. Pain batevuddewo. But who told some people here mbomukazi olugambe enough is enough abeera atyobodde omukazi oyo abeera eddiina gisizaamu amaaso omukazi oyo abeera sitaani y'omusajja atulugunya n'atabeera sitaani mweye ndowooza mwagijjawo mulekeraawo okubonyaabonya abakazi muve ku baana b'abandi ate bwe kituuka ku bannyinammwe ne mulyoka mwekalakaasa okufa obufi ne mulaga nti kibi nnyo bw'oba okiyisa mu mwana w'omuntu omulala it is very okay and normal. Who told you? Bwechi isibuamu guomanyi. Haane chilo kachifuke chive. Sibwe chidi. Stop mistreating women. Stop. Stop. Eranzi guwabaja kuna kupeji ya inga mwiyo. Mba, tomanyi dini. Vaku dini ojiwebula. Mwema ajireta. Mwepa katonda. Mudini mwaku atamuji. Kobele mkatuliji. Kobele mkristayo. Kobele mlokoli. Kobele msiramu. For as long as you're mistreating a woman, you're a devil. Toina na right yogera ku dini. Toina na right, toina na lukusa lujukiza muntu mulambo edini weli. Edini mweja ni wabagama mba wakazi wafuke kasasiru. Ni wabagama nti omukazi aina kulinyirirwa, kutulugunyizibwa. Mba aina kujogi wanga tada mwanti muna nge dini. Aina kujogi wanga tada mwanti muna nge obuwangwa. To hell with both of those things. Bwemba temusobola kulabirira bantu bulungi na kutababonyaabonya. Mubaleke. Temubaira nabo. Tani kutulugunya abaana b'abandi. All in the name of you being a man. Being a man way. You over pushing women. Bucha kumachana wagamba omukazi yatemye ono. Omukazi yakoze kino busungu babutereka ku mitima. Mulekerawo okubonyaabonya abakyala. Nze for as long as I live. Buli kikyamu njya kikonda eminga. Buli kikyamu njya kikonda eminga. Don't tell me about din and everything. Sigo wajireta. Edini eri makati gange na katonda wange yantonda.
nze sikola dini ya kabampani mbukanyambale mitete ibandabe kansibo bukaya bandabe kangende muchachi bandabe kansule midnight service bandabe kansire bandabe no edini yange njikola wakati wange ne katonda wange kuba ibuze byange bigenda ku mbuzi bwanze nganze so sigwe so twazijukiza bikwata ku dini yange but rights za abantu ze mutyo bolanga tulaba zo tujazo ogerako kuto omukazi omukubi okubye nga akuba ekintu ekyo okutali ngekyonzira ubaga mukoye muleka agende lwaki yanondo de najye wa omukazi wange owokubiri wali wasaba kinga tubasobola Baganda bagamba obula kyakulya ng'olamuza maguja. Stop mistreating women. And to some religious leaders, mpange ekyokulabira. Kwateranga omukazi ono, ayogedde bw'ati ne bw'ati. Mukwano. Katonda lwali kuvaamu ne nfuna omukazi agamba nti omutulugunya nampa n'obujulizi. Kale, oli kakasa. Nti abakazi tukoye kulaba abakazi bannaffe nga bakubibwa. Nti abakazi tukoye okulaba abakazi bannaffe nga bajolongebwa nti abakazi tukoye okulaba abakazi bannaffe nga batugibwa ate tukoye okulaba abakazi bannaffe nga basindikibwa mu bikolwa eby'obutemu olw'obulumi mbayisaamu stop mistreating women that is all we are asking is it too much to ask is it too much to ask from people like you abeefuula abamanyenyenyo katonda abeefuula abaganda ba katonda abeefuula aba high table mu vip eggulu is it too much to ask Is it too much to ask from omuntu agamba nti ali too intelligent yasoma nnyo ategeera nnyo daladala kiri too much to ask nga weewanika gye weewanikireyo ddala bw'obanga gy'ojja stop mistreating women tukoye